tukulisa enyo mukumula mwako program cholaba echali muntu wabantu nange sanyu robina mweruka amanyi gemba de mazenga akakasa abantu kickboxing kyekinga nkabala abamunga mumuyita katemba ngolo nkabala awone mungamba ngeneza nyo bungoli ngoli ngolo nkabala kakati terezeza enimiro enimiro no jeterezeza nchaba abu kama katono kutani kukusiga mu ensigo nye ukulaba abana abato abava mchisenyi nga wafunde ba championi abana abana abata nisokwe kilizizamu abavubuka ngori avayo na agama njizi ule mvubuka imu ya ngamba gola nakula ba kutivingo inaka mbodo kuvoro netani kukusitule vyuma nekula nakula ba ngonywe ule ya ngamba gola nakula ba kutivingo zanya kickboxing nange ninonya gym chitekati njala kugula uba champion abato manyeti wago abana basi tuse ze gola Moses njala kuteka uba champion abato njala kula ba mu Uganda nga mulimu bakyamu kati abavubuka abaliwo batono nnyo tulinawo bano bafungu basharifu mu Kenya balingi dokita abaala tebawala na bataano ate ng'omuzannyo gwa kickboxing Uganda yonna egutegedde abantu miliyoni 3.2 bamanyi omuzannyo gwa kickboxing kati omuzannyo guno gw'ogumwagaliza era gw'ogulaba owulira ng'oli mu mativu ng'omuzadde ekikulu kyo omuntu omutegevu bw'afuna kyakola ng'ate si kya bulabe nange nkikkiririzaamu omuzannyo gwa kickboxing nze nkuze ngulaba nkuze guwe guli naye gwajja ne gujja gufaafaagana akale mu kufaafaagana okwo bwaguyize agutumbudde n'agusitula n'aguzza ku mbeera kakati gye guliko kakiyite kukuyiza ku maapu n'aguzza ku maapu mbadde ngamba nti okufaananga jjajjawo we yazannya omuzannyo n'atumibwa lubowera nono kakati afuse mulwanyi wa ggwanga lyonna owambantu nakino ekyabantu abalala bakirabire ng'abomulungi jjajjawo yabeererawo bakiraba nti omwoyo gw'okuzanya sipiriti ey'okuzanya emizanyo erimuffe era ne golola obukonde bwabizanye gwe muzanyo ogumu era oguli mu kiseera kye aguzanye nga jjajjawo yazanya njagala omuzannyo guno guyamba abavubuka nga boolaba abayimbi abayimbi si bangi nnyo naye buli muyimbi olaba aba buli omu ayimba afaanana bulungi abeera smart akuba ekikalu kwegamba abeera bulungi aba ne hope egamba nja kukola yakayimba nookinge ne gundi kamereka mbole wakabi nnyo kati nkiito ekirooto kyange njala okugulawo Gola Foundation Gola Foundation bafaani bange bonna abanzikirizaamu njala babeere emabega wange ku boodi kupromotinga omuzannyo guno njala okuyamba abaana abali ku street waliwo abaana abeetaaga essuubi waliwo obwana bwetaanga nga buzanya kickboxing obwana bw'oku street obwo njagala mbuggyeyo nga tebunatandika kukuba bantu ba ku street gumi gulola tutandikire ku zino ennwana ze tusinza okuwuliramu ennyo tusookere ku ya tugume naye enwana bannayuganda zibategedde twatandikirako wano okulaba olwana lw'enasooka okuzanyira ddala n'omusudaani Abdulkalim lwali ku afrikana gwe nazanya omusipi gwa KCB Africa Title omanyi nina emisipi esatu nina omusipi ogwa East and Central Africa best of the best asinga bonna East and Central Africa best of the best nina omusipi gwa KCB Africa nina omusipi gwa Intercontinental of the World ogwo omusipi gwe nakawangula Intercontinental zonna itegeeza zonna nti fuga era kyobola bafulaga guliko fulaga zonna kakati njala kukwata musipi gwa international njala okukwata omusipi gw'ensi yonna gula kati kulevo kwetuuse kyobolaba abantu bangamba tetwagala odde mukuba bannayuganda ojja batta olita kyalina kataago kakati baagala ndeete bazungu nsooke mbabakubire banjagala kubo njagala ndeete wano omuzungu mukube addugale njagala mukube yatandike n'okwogera ayi ssaabasajja agunde gunde nga kyayogera obwogezi golola olwo walwana n'omusudani lwe lwavaamu okusibirako mu afrika nange ensimbi zibuze olwana lwenalwana omusudani lwali lulungi nnyo era twalutegeka ne Patrick Kanyomozi oyo nno ndi best man bwe naye oba embaga tuligikola ddi oba ensimbi zabatabula oba ensimbi zabatabula tezitabula obwa best man ne buvaawo wali ddayo eri abakadde ali bannyonnyola atya the best man so Kanyomozi yategeka olulwana olwo lwali lulungi nnyo kubanga omanyi abantu ba Facebook basoka okumanya Gola Moses
ya becoming a popular ngatana teka kickboxing juwa. Era abantu abasinga abalinga ku internet balowooza nga Gola Moses ta existing. Era bw'ogenda ku YouTube nafuna nnyo bafaani bangi nnyo. Bwe bannamawulire mwatani ku kunnoonya nga mulina omusajja gumulaba ku Facebook ayina abagobereza abangi nnyo. Omusajja ayina videos ez'omutawaana. Naye sokoleke Gola wa Facebook olwo ogitegeera ddi? Ogitandika otya? Nze natandika Facebook nga naye tennaba kuntandika. Mwana we Rugobeno. Natandika Facebook nga tennaba kuntandika, zinagenda ogenda ku Facebook nga yo yantegeera dda. Kyokola abantu mbagamba, I'm the only man who can tear pages out of Facebook. People are using Windows because Gola Moses is at the door. Ukitegeera nti Facebook yafuula so much popular, abantu banjagala nnyo YouTube. Zinatukako kubera nga lina abantu 15,000. Olongo ina muntu abikolero bagwe kenyine kabejumbira nga we kwatiddemu. Nze ebintu ebyo byonna nze nebaza mukama nti wali kintu kyonna kye nali nkoze. Omusajja yasooka okubirudinga YouTube baali bamuyita Jonathan. Jonathan yalinga abeera Malaysia. Naye yalabako omusajja Gola neyeewunya kugamba omuntu yabujja okwo mu clips nadivelopinga Gola. Gola nga lwane Superman. Gola nga alwana kugamba yakola ebintu bingi nnyo n'abiweza vula nti e Malaysia abantu banga olwalwo jjanangamba ti Gola nakumanyira London era nagye nategeera oli nangamba natuuka wano oli ne mubuza gwe Gola omumanyi nangamba sikumanyi ne mugamba oli musiru ng'oli munnayuganda tomanyi Gola zowe London mutegeera. So internet yafuula so popular, bafaani bange ab'oku internet botovola banzi neebaza nti abantu bali bamanyanga Gola the only man who can write zero upside down. Gola when he barks, then mosquitoes they hide in the mosquito net. Gola the strongest man. Gola even fear himself Gola. Kweka babo bakiriza nti Gola is a thunder. Chovola banti abafane bange mbadde saba nyo mukama Katonda nti apo ruwana lwesolo kubakiriza nti musajja we gwe bakira okukiriza tuzirabye oli abantu bazikirizamu ne bampa essuubi eri amanyi nokola ennyo. Chovola banga mbadde nja kuba nebbanja dede nnyo nga sikubye muntu n'amera ebinanazi nga sikubye muntu kugamba ne bamujjanjabira Germany nawe ziretono musajja Mugula era tebaza nnyo Mugula bannange kubanga Mugula singa teyavaayo abantu bano tebandikakasiza Gola bulungi kubanga Mugula bwe yavaayo yajja n'amaanyi akubye abazungu akubye nagge akubye buli muntu n'abakazi bamugambye nti omusajja bakale bannange wakabi nnyo. Nyarongo gamba nega kati mu Uganda ne gundi yasinga kati abantu ngabagala ko ereno fight je bategese yabadenga twagala okumanya ani asinga nze kakati je omusajja gwenjagala okulana naye number 1 mu ranking yange number 1 bamuita Abe Stefan Abe singira mu UK naye mu Ghana njaga kubanga nagama nti nze nte kokulana ko nababeita number 1 atemba kube iraza abantu mbagamba oli ali number 1 by mistake nze nino kubira number 1 nze najja neza bantu mukama katoma ife bible etugamba tistani wolo wajjo kutuka asaseme buli kiyatwala nze Mugula bwe yajja natwala obuwangu zanga nti oyo Mugula is holding that honor by mistake oyo honor Mugula yali akutte yali ankwatirako era Mugula yakona kinene nnyo Mugula yamatiza banna Uganda nti Gola asobola. Fight ya nage. Yes. Ba kulaga mu maulire. Yeah. Ngo tudde olya sausage butunda mukalita 10 ebyo kulya. Bwa manyigo gava mukulya nnyo. Abaganda bagamba gava mukulya. Waina byo nobitu. Ola kaima kemba. Gava mukulya amanyi gava mukulya. Gava mukulya mama gava mukulya. Omuntu bwatalya namanyi tegabera mu osanoli wamagwe odemwenda si kakati ngo atateze nyo kibakiti chabuji chine because when I want to eat this is not a joking subject. I'll kick someone from here kibakiti echo chiraga nti Gola siri mwangu echo chiraga nti I'm not a joke
oyina okulya nze kochi wange ate ku luno yandiisa n'ebintu bimwali nze kochi yanjisako ekidomola ky'obutunda kya liita abiri naŋaaba ogenda kulya ate odduka emisinde okuva wano ogende mpaka Zanzibar ate ng'oyita mu mazzi okumu wano ng'ate obutunda obwo n'obumazeemu You know what I'm taking porridge, I'm the happiest man. You remember when I beat this man who took my porridge? Yes. That was the problem. So ekintu ekyokulya kyo kyamutawaana nnyo. Anti abantu ate waliwo n'abagamba nti okutuuka ku mutima gw'omusajja oyita mu byakulya. Kati gwe woba otali mufumbira, gwe emmeso gyajeeyigira. Tukomawo katono tukyagenda mu maaso n'eggolola Moses of Uganda, tovaawo.